التي تراها في المنام انسونغا يندوتو امبي جولابيه مكيروتو بوليوروتو تشينتو اتشيبي ومسلام يحفظها سرا اتيكوما غاتاتي تاتي نيوميا tuina abasiraamu nga bo ebirooto tebibaggwako buli lunaku alina kyeyakoze ezi anyumya ekirungi n'ekibi bamusiri yagamba nti arruqyatu saliha min allah endoote ennongoofu endoote ennungi buli kyoloota nga kirungi fa min allah kiba kivudde eryane kiba kivudde eri allah allah yaba kikutadde mu bwongo walhulumu min ashaitan ate zino nightmares endoota embi zo ziveriti mathalan waloose ogwa mukinya waloose bakutemi waloose waloose bizinesi esanyewo fahatha min ashaitan eyo shaitani yeba ekuzanyira ku buki ennungi ziveri allah embi ziveri ali kalamu rasulillah bigambo byawatiriwo mbaka muhammad sallallahu alaihi wasallam nayogeekunaga ti fa iha raa ahadukum fi manamihi ma yuhibu omukumwe bwalootanga ekintu ngaakyagala fala yuhadithu bihi illa nasihan au aliman tokinyumizanga omuntu yenna kyokka ngaokyagala ekyokulabirako naloosengenda maka naloosengendawo oba mwenti mwagala senga ndoota nagenze makka ya nendoota ennungi akugee nayo tebagikola bata funa omuntu ngaono imaamu gwobojja n'ogambako ebaseobaye ngaabo ne simujara tukunyumiza bayayi lunaku bodaboda stegi mukatale mu takisi kullu mahabba wadabba buli yenna nookole otya wuliriza wa in raa ahadukum fi manamihi wano wensinza okwagala muhadithe ate bwolootanga ekibi wa in raa ahadukum fi manamihi ma yakrahu oli waalootanga kyatamwa takyagala fa idha qama min naumihi falyakful an yasarihi thalath bwowawamuka bwoti soka okolekano kengenda okukola emirundi esatu ku mukono gwo gwa kkono mukarabi tofujiza abantu amalusu kola ako kenjiza eki bigambo byawakiriwo baka muhammad lisa kalamu wasa si bigambo byange wasa allahi la yantiku an l hawa in huwa illa wahyu yuha ono talina byeyayogeranga yiya biki bunna buli byeyayagira bwali bubaka wahuwa tibu latiba ye mujjanjabi w'abajjanjabi wahuwa azka al azkiya ye mugezi w'abaki buli amanyi nti mugezi ali wansi wa mubaka muhammad so towulira byayogedde nogandi omugwago oyo ayogeraki abiwulira nga tali mu busiraamu ayinza ogaa kikikiki yasomesamu ki era jahiru yayinza okukyogera atamanyi yayinza okukola ata ebyo ensomesayo wekiriwo mbaka muhammad ageni bwolootanga ekibi woowa wamukira bwoti nodda engulu soka okole ekyo emirundi esatu bigambo byawakiriwo mbaka muhammad bwomala okukikola thumma yastaidu billahi min sharrihi ai hathihi ruya oluvanyuma sama allah akutaasa obubi bwekyo ekirooto kyokoze ki mathalan nkugambe ndoose engudde mukinya soka ogaeti allah nsaba okingiriza okugwa mukinya bwotakole bino bwotagerye ku nsomesa yowekitiibwa mbaka muhammad wallahi kad tatahaqaq hathihi ruqyatu sayi'a eyo ndoota embi esobola okutuukirira nebeera in reality ebadde dream and it comes true it becomes true netuukirira bwotakolere ku mbuulirira yowekitiibwa mbaka muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba bwomala okubeera ngaosabye allah akukingiriza ekintu ekyo wuliriza fala yuhadithu biha ahadan abadan sirika tobaako gwokinyumiza yenna kati n'omumanyi tebamwogedde wano tomuleeta kiri kyeyagambyeko nti buwulire omumanyi kirungi ku kibi agambye nti fala yuhadithu bihi ahadan abadan kisirikire leero paka lwolifa
olwo ngolose ekibi. Ngolose kiki? Ebyo bigambo byani bagambo yawakitibwa mpaka Muhammad nabbi amaliza gati fainaha la tadurruhu insha Allah, bwonakisirikira togenda kukosebwa nandoote tejja kutuukirira. Naye abantu bangi batunyumiza naluse ngudde mbatemu era wayita mwaka gumu tebamukuba akabalangulobo. Tamanyi nti oba oli awo kalya ezambi lyeyakola n'alebuka okubuulira kwa nabbi olwayo yefuuse sababu yebadde ensonga ogwolosa ogudde mbatemu. Allah kisobola okuleeta n'atakirebirawo immediate era nikijja after 3 years watatahaqa endoota eyo nekoletya era netuukirira kubanga tewakolera kusoma.